Mwebale kwe kuumira kumukuto kwa Uganda na lifestyle. Amanya nzese gawa murishidi. Mbaga ranyo na jemusinzi lukubira nga mugo merida. Waliwo musajja mukuru nonno ni wangu badai yezirisiza taina wasimatu kila misango. Itakunambe lia wansi ujanjebo bradoba ausas pressure sukari amanya agaruma. Namwe abame kusaidia chisengite pita ambula bulonji da gali ya abo. Noba bwerwe gwanga alija kubeeranga likutukako akatika akati waliwo omwali ageze maso nokubeeranga atukirira office ya Muhammad Sebuliba ereno yageze maso nokubeeranga munyumidiza embozi ya mukutteko era subulo kubeeranga tegeeza abakuma dembe okukwata omwami ono guba munyumirizako kati Madrin na mubiru ya vasaidi zeno enansana. Ero mwami Andrew Mugisha nga msubizo kumuwa umulimu. Nga mge ingina kufunira umulimu jangu tugende. Kati onelea msubizo muwa umulimu ya mtu waleye kayunga bugerere jia mtu wala. Vakono kayungo weno ewakiso wabula oweri ebugerere. Munange mukumutu wala nga musubiza omulimu yali akabeerawo ennaku bbiri n'amugamba tugende mu ddwaliro okukebeza obulwadde obwa TB bwatyo mukazi wattu naye teyagaana kwe kusalawo bagende mu ddwaliro era mukutuuka mu ddwaliro atagenda okulaba ng'ono amuwandiisaayo ku mpapula nga mukyala we ng'agamba nze kukebeza mukyala wange kati nasiriki ya neyebu za luwachi. Ate chamale mbili kumutuke kulaba nga empapula zifurumanga zira ganti. Babadde babakebera buradde bwa mukene nya. Babadde babakebera buradde bwa sirimu. Bwatyo ya mutu wala ewaka mukazigo wabadde apangisa. Saidi zeyo kayunga. Ereno echireyo mutumbi ya gena maso nukubela nga mweko za koru kwano kwano. Na mga munange gwensirito ziulira. Waliba dova wansi. No jenu kuchitanda. Neweba. Kena te wali yo nsiri. Makazi watu. Mkugeza ako kuja kuchitanda. Sobe na ye munangu kwewe nye nsiri. Umsaji agena masono kubela nga mukanga kanga. Na mugamba. Nine mundu. Nina pisto. Atera woyo gerera. Kuchiche ngendo kukula. Nja kuta. Wani atandika. Okumuka kwa mukwano. Eloka kananga. Amusobe zako. Yajanga musobi yako nga kuneno kwatadde n'okumutiisa tiisa mukazi wattu nasirika anti ngati okufa era ekyamaze viri ku mutwe oluvannyuma lw'okubeera n'ono omwami emyezi esatu yasobodde okubeera nga ataleeta omwana omulala wa myaka 12 ekyamunyiziza n'agenda okuloopa kati omwana gwe yalese ya muje saidi zeyo emwera mu district yewa kiso. Kati ya musaba chitawe amanyikidwa nga byaruhanga Eriki. Na mugamba omwana ono mumpe nja kubera nga buli mwezi musasula emitwalo 15 tugende anyambeko kubana nina abana abato. Sobo na mumpa ne tugenda naye zenyabanga muwaka sente mitwalo 15 nga munange wandabirirako kubana kati yali amusubiza nti omulimu agenda gumuwa mu Kampala era nga amugambye nti mu Kampala amakage mwegali kati munenga omanyiti omwana ow'emyaka 12 bwabanga ali mu ssomero abera mu kibiina either kya mukaga bwabasomye mangu abera mu kibiina kya musanvu kati ono yamwetikka direct yiyo na mutwala ekayunga kati embozi omwana ono omuwala yasobodde okubeera nga anyumya yagasseeko n'alaga nti nno ye olwamujja ewataatawe yali amanyi nti mu butuufu agenda kukola bwayaaya oba agenda kukola bwa usigalo oba agenda kukola mirimu egyo egyamutwali okukola wabula omukyala Madrin na mubiru oligwe nasoso kugamba gwe basobyako abaali awo
ngalaba akaana kajja. Halaba mwana munne na yajja. Ni yebuza atono. Munnange mukumuleta omusajja teyamubandaaza. Yatandikirawo naye okumusobyako. Yatandikirawo naye okumusobyako namukako omukwano. Ekyo nno kyekyasinze okunyiiza omuwala ono omulala Madrin. N'agenda munnange yeekubira enduulu mu b'obuyinza. Kati mu ofiisi muneeno mwabaddemu ne Collins Kafeero akwasaganya ebyamaka n'abaana mu district ey'e Kayunga. Era baneeno basitukiddemu okugenda okukwata omwami oyo Andrew Mugisha. Wabula olwamutuuseeko ne yeefuula azirise. Ono basobodde okubeera nga bamwetikka ne bamutwala mu ddwaliro nga bwemulaba mu kifaananyi. Ng'ali mu ddwaliro ng'alaga afa ng'alaga obulwadde bumaze embirizi era nti ali bubi nnyo. Wabula baagambye nti kabamukebere balabe ekimuluma n'oluvannyuma bagende bamuvunaane emisango egyo yagenda maaso n'okubeera nga akola. Kati omwana ono omuto w'emyaka 12 gwe basembyeyo okuleeta yageze maaso n'okubeera nga alaajanira kitaawe Bya Ruhanga Eric ng'amugamba munnange gye wansindika okukola saakolayo wadde n'olunaku n'olumu. Omusajja abadde ankozesa okuva lwe nnajja abadde nga ansobyako. Kati n'abamu ku batuuze baagenze maaso n'okubeera nga bategeeza nti omwami ono Andrew Mugisha abadde ayitirizza okukabasanya abaana abato ng'abaleeta n'abalimbalimba nti akaziga ako kabadde apangisa kwaga amayumba nti wonna wawe ng'abagamba nti ekyo kizimbe kyonna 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 kyange era nza kinako obuyinza n'obuvunaanyizibwa songa abadde ng'apangisaako akaluumu kamu mwaleeta abaana bano ababuwala n'abakozesa ebikolwa ebitali birungi. Kale byebyo abazadde mwegendereze, sooka weetegereze muntu ki gw'owa omwana wo wajja omusindika. Gw'owa otya omuntu agenda n'omwana wo nga togendeddeko kulaba wa gye batute mwana wo. Bannanga mwige okulumirirwa abaana bammwe. Omuntu omuwadde omwana agende naye naye ne gy'agenze naawe tomanyiiyo. N'owabagambye Kampala kituufu nga mutwala Kampala. Tuukawe Kampala olabe wa watutte oba waleese omwana wo. Musabe transport mugabe muneekanzie n'omwana naye tujja ffenna. Ndagirira otegere omwana wo waakoze ki. Olage nti ofudde era olaze n'obuvunaanyizibwa. Naka saa zino ne bakugamba nti nno omwana ali eno Kayunga saidi zeeno jangu omukime tolina w'otandikira kubanga ne Kayunga oyinza okubeera ng'oyita mu buyisi. Okitegeera? Kale byebyo zisegabamule kiti.